Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Mayiga agudde ku kyokya. Robert Kyagulanyi Bobi Wine amukeereddeko. Ebyampuuga byongedde okufuuka namulanda nga mabeere gambwa. Ebya kkooti okulamula nti nno tayina yadde kimuvunaanibwa era n'omuwendo gwe yafuna yagufuna mu mateeka. Bobi Wine ayanukudde kkooti mu bukambwe. Bibino ebyama ebipya by'obadde tomanyi ku jjaaji eyali emabega oba eyaguli mu mitambo ogw'okugamba nti Mpuuga tayina kimuvunaanibwa. Obadde okimanyi nti Mpuuga eyamuwawaabira ye muyambi we? Obadde okimanyi nti Mpuuga abadde ayita mu Bwakabaka bwa Buganda ko ne Church okubeera ng'ate alwana Bobi Wine oba ekibiina kya NUP? Bibino ebyama ebipya by'obadde tomanyi. Katikkiro wa Buganda lwaki yavaayo n'alangirira olutalo ku Robert Kyagulanyi Bobi Wine abadde ayina political agenda naye gy'ali mu kugoba? Ebyama byonna Bobi Wine abiyiyeewo era ng'era kubeera nga mbikuwa mu bujjuvu obeere nga obyewulirirako. Baganda bange, ku ntandikwa y'omwaka guno mwenna mujjukira bulungi nnyo ebigambo bya Katikkiro Mayiga bwe yavaayo n'agamba nti mwetegefu okufa n'obutanyagwa okutabangula bapolitician. Bagamba nti mbu be bali emabega w'okukuba emikolo egiri mu Bwakabaka bwa Buganda. Bannayuganda mu budde obwo baali babanja amayitire g'omutanda era ne wetwatuukira okutegeera nti Kabaka ali Namibia ddala bwali bunkenke bwennyini obwali buteekeddwawo okuva ku mikutu emigattabantu. Oboolyawo Kyukyuma Gulu Nnyondo Kabaka wa Buganda Ronald Frederick Muwenda Mutebi yali badde takyali mu bulamu bwa dduniya eno, tebakuba midiya kuvaayo kuteekawo bunkenke. Kati nno mu bigambo bya Bobi Wine byakedde okwogera enkya olunaku olwaleero, ayongedde n'alambulula n'agamba nti kya nnaku nnyo nti abantu beerimbika mu bwebuwangwa n'ennono, abantu ne beerimbika mu madiini okulabika ng'abalungi olw'okubeera nti baba balemeddwa okubaako bye bagamba bannayuganda ne bibabukala mu mitima. Ye Bobi Wine agambye nti bino bye baali bagamba nti ye akuba Obuganda, bye baali bagamba nti nno ye Mpuuga mwana wa Buganda era Mukatuliki, Bobi Wine yabagambye nti ye muki? Kye mwagala okugamba nti ye tava mu lubu lwa Buganda? Era ayongeddeko n'abagamba nti nno gwe mulaba oyo mujjwa mukulu mu kika ky'endiga. Oweekitiibwa, leero nkiwa ogenda kweyongera okutegeera nti Kyagulanyi ate ye wa ku mwanjo nnyo mu Bwakabaka kubanga agambye n'okugamba nti ye mubanda wa Kabaka oli owakabi oba temumutegeera. Leero ayongedde n'akibanoganya n'akibabuulira nti ye mubanda wa Kabaka oli owakabi, nti ye n'emmengo takonkona Kabaka bw'aba mwali ng'alamula ayitawo kaweweevu. N'olwekyo ebigambo ebyo mbiina ng'era kubeera nga mbikuwa. Katikkiro guno omwaka tegumutambulidde bulungi kubanga bukyanga ayagala kuwa kulantalo. Ekituufu kiri nti feva y'abantu yamuggibwako, yalina okubeera ng'ayanguwa mu budde buli obw'emabega nga yakaweebwa obwa Katikkiro mu myaka etaano gye yatandikirako era abakunnyukira mu myaka egyo yali badde annyuka aliko feva y'Abannayuganda. Naye ebyembi nga binajja, njagala okubagamba nti Katikkiro we twogerera yeeyongedde okunaabuuka ate ke yevuddeyo okulwanirira ababbi ne gujabagira. Bobi Wine mu bigambo byagambye nti ekikyamu kiba kikyamu ne bw'olifuba emirundi emeka okukifuula ekituufu, ekikyamu kiribeera kikyamu leero, kiribeera kikyamu enkya, kiribeera kikyamu lubeerera. Mpuuga yabba, ekyo tekiriko question mark. Kamala okubeera nga nkuwa ebigambo bya Robert Kyagulanyi Bobi Wine nga yanukula ku bya Mpuuga. Anita Among naye agudde mu mbi olunaku olwaleero. Wabula katandike ne bino ate nkomewo nkwongera ebirala. Kkooti oba kyemwayogera ekifaananyi kyemwasiiga kakati amateeka gakisazizzaawo gakinaazizzaawo kati ye ssaawa muveeyo mutegeeze eggwanga obutuufu bw'ekyo kyemwali mwagala mu nsonga eyo. Okusookera ddala
ogambye koti ya mazeo goye koti teina goyeri ya mazeo kubanga bobo somye judgment yeyo ikulaga ndi ne koti kitwayo girako ne ba MP babala che bayogerako ne gwanga lenna che yogerako no muto chalaba era ne koti che arabi nti baganda bafabo wa commissioner okwata sente zo mu musoro bukadde akaumbi kamu ne milioni lusavu ne bazegabira chali chichamu mu mateka ne mu buntu bulamu oyogede ko ku koti ani atwala onebo mpuga mu koti ani amulopo musango wolo mu na Uganda ya twalo ani gomu manyi well ya chansonyi neye Uganda jitulimu nti banafe batukane ku level e Europa mukoti kina jukirwa nti ensonga eyo banafe bwebaji jayo ku social media mu kawefube gubaita parliament exhibition twavayo tutuita munafe tumugamba kino guwa chikoze nakiriza on record nakiriza tize na chikoze mu meeting yalimu abakulembeze bonna era ne yetonda nagamba bannange nadendoza ti si kikyamu nnyo ne mu oluvannyuma lw'ekyetegereza natwetondera era ne tumugamba nti ekituufu ekyokkola kyekyokwetondera abana Uganda number one number two ozeeyo sente z'abana Uganda ziwegabidde mu bukyamu ekyokusatu olekulire kubanga abakulembeze abensa mubakola naye era byonna teyabikola nitulowooza nti kyaffe tukikoze weewaawo bwe twamugamba alekulire n'agaana Anita Among'o n'amuwagira ne regime nga bw'omanyi n'alemera mu kifo ekya komishona mu bukyamu bumenyi bw'amateeka era ne tuvayo ne tutegeeza Uganda nti muganda waffe oyo ali mu kifo ekyo naye byakola byonna kati abikola ku lulwe takiikirira ffe kubanga kyali kifuse kya buswavu mwana tu tekyakoma kuffe ne bammemba ba paliamenti abatali ba NUP abamu ba NRM ne bavaayo nabo ne balaba amazima kuba ekyobuswavu ekintu bwe kisukkanga kya buswavu n'omuntu abadde yebuzaabuza atuuka n'alaba nti aa kino kisuse so ba MP abasukka 17 baavaayo ne bateekako signature wawo basoka kulowooza yasooka kulowooza munaffe ndowooza nti tezijja kuwera ne bagenda okulaba ziweze nyira waliwo n'abasumanda okolola kwe kudduka mu kooti n'ateekayo omusango omusango ogwo towulirangako ani nani yaloopa mwe bannamawulire mwali mu intervyinzeeko oyo agamba nti yaloopa omusango eno ensonga yali nkulu nnyo ng'eri mu public domain nga buli nnaku eyogerwako wali olabyeko omusango weegutwe ne gugenda mukasirise mu kooti ne bagusala mukasirise abaffe ozolaba emisango mingi egitekebwa mu kooti naye guno signatures olwawera bweziti ne badduka emisinde bagamba salasalasala wano musango ne bagusala njagala nnyo we interesting mu judgment eyo nti omulamuzi naye newakubadde munaffe yeriopo musango abalamuzi omanyi babeera ne kyebayita conscience bw'oba osoma ejudgment eyo judgment ekulaga nti byonna byakolebwa bikyamu omulamuzi y'omu yagambye nti kyali kikyamu abakulembeze abo okwegabira sente ezo ate nga bafuna omusaala gwa sente nyingi nnyo naye ate ekyewunyisa n'amaliriza ng'agamba tiwero paliamenti ye yayisa sente ezo n'olwensonga eyo omusango guli ku paliamenti era n'abonereza kiraka wa paliamenti kati kuba akafaananyi nti omuntu akozesa obuyinza ne ofiisi eyo bukyamu neegabira sente z'omuwomusolo ate ono azikutte okuzimuleetera omukozi ate gwe babonereza kwegamba kirimu question naye era ekyo kyongera okulaga bannaffe engeri gye bakozesa bu technicalities gye bakozesa ebitongole obubi kati ekitongole kyasinze okukozesebwa obubi kyekyekooti kyekyo ekitongole kiramuzi ekooti ekozesebwa obubi nti kati kasita ofunayo omulamuzi wo n'ogenda n'akuwa judgment eyo olowooza nti egenda kusanitizinga eno yali moral question to begin with tekyadde yali legal kyali mu mateeka ne mu buntu bulamu kikyamu bubbi obuba buyita bubbi tetukibuusabuusa
Nate ne mateka chali chichamu buli ngeri yona yona ne wankubadde omulamuzi oluvannyuma lwokugamba chali chamu chali chamu negwe komishona siku wabadde omukyamu paliamenti yaziyisiza ne wankubadde yaziyisiza bukyamu omulamuzi y'omu kinajjukirwa nti omulamuzi y'omu bannaffe nga bwe bakozesa ekkooti kyembadde nkugamba era bwe bakozesa ekkooti okwatagana ne mwami Kibalama okutu okukola ki okutwalayo omusango guno ogubatulopye ngaaba NUP era bagulopi wa mulamuzi y'omu era guli maaso mu mitambo gya mulamuzi y'omu ng'ate era omusango ogwo babalanga ki ng'era gulopa personal assistant we yali deputy president wange omulamuzi y'omu oyo ye mulamuzi eyasindika akakwenzalukira abasajja nga abamukubye bamusazesa omugongo gwonagwona n'atamusindika mu ddwaliro wabula n'amusindika ku alimandi of course mbe kigendererwa omwekyo kuba kubika biwundu ensi ereme kulaba bikolobero bye bamukozeeko so nzizenga mbagamba nti at the end of the day ensonga tuzitwala mu kkooti y'abantu kubanga ozoolaba ekkooti zaffe bwe zikozesebwa nakwedde wane Kayunga yawangula akalulu ke Kayunga buli polling station naye kkooti negamba siyawangude nebagenda nekwa bagifulumiza gulo nagamba siyawangude so Anita Mungu tamenya banka bezitweka mumateeka nagata luno lupapulani uno kakati wakoze kati mba mutufu n'abantu baba bamanyi tikikyamu bukwata sente ezibadde zirina okuyamba abantu bo nozegwera ate nogamba nti kati kanzize kangene mu kkooti ekkooti esalewo ekkooti gwe n'omuntu ogwokozesezza omuyambiwo ne weeropa nakuwa jajiment nojanga ubakapapula nogamba olaba ekkooti esazeewo ekitegeeza sina musango ebyo nno bye bigambo bya Robert Kyagulanyi Bobi Wine ng'abyogeredde wali makage e Magere ayongedde era okuwera enkolokooto bangi bali eyo bagamba nti NUP yakonola emyaka ena mirambirira era yayina okubeera ng'ejaganya olunaku emyaka ena lwe gyawera nga 22 July omwaka guno gwennyini gwe tulimu NUP lwe yakona emyaka ena NUP yavaayo negamba nti yali eyagala Kololo Ground okulaba nti wetegekera ekikujjuko ekyokujaganya challenge n'ebirungi ebituukiddwako party wabula gavumenti nebagamba oba gavumenti nefulumya ekiwandiiko ekiraga nti Kololo Ground eri under renovation ne NUP olwaleero egamba nti tetulina tabu katulinde Kololo emala okubeera renovated fe wetwagala okuteeka omukolo gwaffe tetulina kifo kirala kyetwagala twagala Kololo kubanga kifo kya gavumenti buli muntu yenna agwanye okubeera ng'akigendamu Bobi Wine ono Bobi Wine nabagamba agenda kulumya abakulu mu gavumenti eno omutwe olunaku lweggulo bwe nabadde nkola program nabagambye ku bubadi bwa mwami Tibuhaburwa era Bobi Wine avuddeyo olwaleero kinkoledde ddala bulungi nti bye nayogedde eggulo nti mwami Tibuhaburwa ali mu budde bwe obw'enkomerero kakati ali mu kunoonya buli ngeri yonna gy'alina okulaba nti akangakanga n'oku intimidating abo bonna abakyagala okuwagira enkyukakyuka nabaawo ekyokulabirako ekya nakyemaliro wa Philippine ne mbagamba olugendo lwa nakyemaliro wa Philippine olwaleero omwami Tibuhaburwa lwali mu kukwata oluvannyuma lw'okugulirira abayimbi n'okuwa amagye amaanyi amangi n'okugulirira bapolitician ab'enjawulo n'okwonoona ebibiina byonna ebiri ku ludda olumuvuganya nga diru yonna egaanye kati option abaneemu kutandika kuwamba oba okutta ba political opponent ye option yokka era byonna bw'anaalaba nga bigaanye ng'alabira ddala nga byonna bikoleddwa ne biggwayo kati agenda kutandika kuluubirira ba politician aba ab'amaanyi kubajjawo agenda tandika tunuulira bulamu bwabwe era ne Bobi Wine bwatyo bwayogedde ngenda kubeera nga mbikuwa obyote buliro mwana wa taata awatali yadde okulandaga kankuwa ebigambo bya Robert Kyagulanyi Bobi Wine oberengo byewulirirako tudingane mu vidiyo eddako kanfundikirire wano mbagala nnyo tubiwulire tubeeko kye tuyiga tubeeko kye tujjamu Anita Among naye bamwambalidde bamulangidde ebiwanvu n'ebimpi
Buchanga wanvu omukono negukwata mu kitavu kyabanna Uganda. Ku mulundi guno omwaka guno tugenda mutambulira bulungi nga Bobi Wine bwagenda okugamba. Bemengo. Meda. Eyo nsonga bannaffe abagezaako okukweka obulyake. Nga babuliddwa bwe babukweka. Bebagezaako jikweka. Basandika basooka kugezaako jikweka mu Ekereziya. Ya, kati mwete munjagala mungamba nti nabbi kubanga ni mukatuliki. Nguzo wainze ni musilamu. Nagamba kakati ya kakati mwe munangira obubi kubanga nze ndi Muganda. Nitugamba ndi Musudani. So chichamu nyo okugezaako okukwekereza ebikyamu nga babikweka munono ya kwe. Anari nze ni musajja Muganda. Nidirambo gonze chagula nyize mubanda wakaba kwa wakabe mubanda wakaba kwa wali muli deko wakabe uye nzeno na muli langa so, mbimba nze katino ntu seko mpanye chitiwa enono yange mpanye chitiwa ukulembeze wange echikola echiasi nze okuwa echitiwa uwa mejova uwebutaswaza ayo kukume kinga shiwa buli akutunulira agamba Omuganda ajina kuhisa watu. Tuwa dene chizibu nti tuvumiridwa ebanga dene. So tuina okumekenga shua. Tuwa echifana nye chirunyi. Tiyo mkana neguli sange Koboko. Neguli sange Vietnam. Kwa gamba. Tu kuzabani tuwa gamba tula ngo Muganda. Chitibwa. So echitibwa. Tuwa dene chizibu nti tuvumiridwa ebanga kweka mufe. Sino no ya fokuba. Eyo si mpisa yaffe nga Baganda, si mpisa yaffe obulyake si mpisa yaffe owekitiibwa nga akakwate konnakonnako n'emiranira gyonna gyonna giva ku Buganda kati olabika nze jange givaawa giva Congo. Anwari kati njaga nkubulire nsibwe gusose gende mabikude mu bisera bya Beni Kiwanuka ojola benti ewaffe wano kabadde waka kayisa nti muno bwabanga tayina kyayinza kusinzirako kukakanya ajagamba gwolabika tweyagala Uganda ewaffe tewaliyo kyana tewaliyo baana na byana fina twenkanankana ena fera fina twagalibwa kyekimu na ye aku enkola yebadde mu babya n'abaana byafuzi naddala abo ababa balemeddwa okukonvinsinga abantu oba balemeddwa okutanya ensonga eri abantu be bakikozesa nebagala okulabisa bannaabwe ngabo abatali beeka gabe nkugambye nti ekyo twakirabako ku Beni Kiwanuka era tukirabye nakubakulembeza abalala ekyomukisa omulungi nti ate ffe generation yaffe yanjawulo. So saagala muntu yenna yenna agezeeko okubuzaabuza abantu ng'akyuga kooti ng'ekikyamu akituuma ekintu ekirala tudiringe with issues ekikyamu kibeera kikyamu oba ani akikoze ate ebikyamu mulekerawo bituuma ennono yaffe. Obonte gira chengeza kuko ASM esonga yonga tujivunde ko njagala tudde ku nsonga eyo kujaguza emyaka ena eja NUP ngeri mu kisawo kino ekyebyo bufuzi omukolo gwasoka gwayimirizibwa waliwo ebigenda maso ku nsonga eyo kujaguza emyaka ena je mwaka mala mu kisawo ekyebyo bufuzi twebaza Katonda nti emyaka ena giweze nga NUP weri twaina okujaguza emyaka ejena nga 22 naye nga bwalaba batudamu ne bagamba ekisaawe ky'ekololo kiri mu kuddaabirizibwa newankubadde nga wabeerayo ebikujjuko buli kaseera naye ne bagamba kiri mu kuddaabirizibwa atulinze bakimalirize tulabe ekibagenda otugamba ekirala mpozi n'ekirala agala tegekera kololo amini kololo kisawe kya gavumenti katuulinze bagamenti gavumenti erimu ebyana n'abaana oba nti
Tewali, of course bano bamenyi bamateeka kulaba gano kutambula mu kubonga dembeli na ye fumulimu gwaffe ku making a sure tubateekera wo torch bobi yambule bewebule bonga bo okujaguza kuno sija si chikujuko tunulira chikujuko tutunulira okwefumitiriza okwedabulula n'okwezo obujja bingi betu isemu myaka jenena banafe banji batirimbudwa banafe banji bali makomera banafe banji babuzibwao banafe banji bawanganguka natera banafe banji abafuka bakulembeze banafe banji bakuze bagundide kusonga zetu kidilizamu bingi bitu seko bingi bitu anaba kutuka ko kwa bumutu kakumia kangajino mpozingam nimwe kuwamu kutoch nimwe baza katonda then nimu sarao na kubo chili mkwata ukwe yongera yomazu okay. Uyugete kuwa namu abasi wano juki zensonga ya abasi biba aba wagiziba NUP aba chali makomera aba mbagenda miaka naba machete Bolivia Lutaya na ye ensongeringe fanagana echakwa saba wagiziba NUP kusangi wana bintu ebi ama jobe bifana njiza ebi ama jie ensonga ye mwela ya kuwasiza ya kasemba yu achile uchiwanuka ne nono yugweba kazake ya Bobby Young uwache bintu ebi mchabide mede kono kutusoro walilo ngabali miaka tugenda muenda bachakwa kakati mbuli government yona eyo wana che marira wetu ukanga techa ina feba ili bantu nga techa ina bwagazi mu bantu edda mukutulugunya kutisa tisa na kijanya abo abajivuganya nyambala nkofire myofu uli wembera nyambala ovulo emyofu nebagena nebakwata designer Latif Kasumba Madoi yatunga engoyi zange nze azambadde nebatankwata kola kyoko kugezako kutisa tisa bantu bwetwale cha design nabo nebakopa ovulo nebatungisa za yero bwetuleta bereti nabo nebakopa bereti nebatungisa neza yero bo tebaba kwata neba kukwata fya bamba de ovule za red nti za maji eche munyisa bwaba agala okufuna yubi ba laga abantu nti abano ba NUP tubaguze kati bafuse bafe bagenda bamba dengo ye geza fe kebaba ababu tebaba ziba musango na ate bajja ne bakwata abafe tebaziba musango achireo chivumbi yakasemba yo sijukira nti waliwo yala byachireo gayamba de byambalo byamaje naye bajja bakwata achireo drone bamutulugunyiza bamukubye bamututte na kuvanyuma yola kubiri na bamukomyao ngingweze bazimuje mbamamba za zamaje ne bayingire wakawe ne bagenda mu kisenge ky'omwana ne banonya nonya ne banonya nonya waliwo omulenzi yabalaba bulya jayo zichepe zamaje na sulao na gama azizi muzifunye wano abanonya bamusigira naye ekyo si kipya ojukira nti nze bagamba konti bankwata ne mundu biri mwarua nga zijuda amasasi mundu zange ezo zimanje bazisa 2018 mbu bankwata ne mundu moteri yange n'ebirala bye bateekawo ne mundu zabulawo n'ebifaanana bwe bityo so ebyo byonna byagezaako kutiisatiisa abantu gezaako basaako bisango sango basobola batwala mu kkooti z'amaje baba se baba kipingire mukomera nga kamu kubukodi obo kutubugunya abantu baffe no bakanga kanga nete tugwa manyi era tetujja kuva kumulamo.